Silvaga Lakeview. I'm the PR. We are here at St. Andrew's Kabwa Gombe High School. We are having our family health days as we are giving back to the community of Kawala. But it's not only us. We've partnered with the Buganda Land Board. They've helped us. Partnered with the Lottery Blood Bank Mengo, even the Mengo Hospital, Intercity Medical Center, that is in Natete. The Interact Club is they are also part of this. The LC chairperson of this area, Mr. Seranico, has helped so much in mobilizing. Then we thank the general community of Kawala. We thank our Lottery Connecting President, OHT Wachewala Biamale. He's done so much to see this moving. We thank Lottery Lubaga Lakeview because we are the mothers to the Interact Club of St. Andrew's Kagwa Gombe High School. It's been a pleasure having you here. Together we see a world where people unite to create lasting change. St. Andrew's Gombe High School. Kagwa Gombe High School. Sanisa nyo kubera wano, holding a camp. Kwa zaba sponsoring ze, camp weno. Lakeview, Rotary Club. We have Intercity, Natete. We have Mengo Hospital. Wadeyo neba. Nabalala basoba doku njongira mulimu guno sobola okuberzawo community bantu baze kubajanjabye bakebedde HIV status ne blood bank Mengo abantu basoba okuwaayo kuki omusaayi kino kikaddewo tusobole okuyamba community that is surrounding us. Tetusomesa busomesa abaana naye tugezaako n'okujanjaba community kubanga mu community mwemuva abazadde abatuleetera abaana mwebale nnyo Gombe High School mwebalire ddala manya gange Rosali Mutuwalabye finance director mwebalire nnyo mwebalire. Cause I was blind, but now I see. I was so lost, but now I'm found. I searched around, there's no other to worry. Rotary is peace for all minds. Amanya nedobozi, nze meme tebikulwa Christine. Nga kwero si Kawala Zone 2, nze Secretary for Protection and Environment. Mpulira essanyu era nsanyuse nnyo olw'ekintu kino ekize mu kitundu kyaffe. Tetufunangako ssomero litugamba nti mujje babajjanjabe nga Ssaabasajja yasiimye. Naye olwaleero luno era okuva jjo ndi mu kukunga bantu, ndi mu kuba mobilizinga mwanguweko bajje bajjanjabibwe kuba abantu abamu bambi tebasobola kugenda malwaliro ewala naye olwaleero bajjanjabiddwa n'okukeberwa bakebeddwa. Ensonga endala mpozzi okusomozebwa kwe nafunye, tubadde ne kansala waffe Nampeera Lukiya ng'agenda awuddisa abantu nti mwanguweeko kansala Nampeera ekintu akitaddemu ssente. Tataddemu ssente si ye yaleese abasawo wabula ab'essomero lya Gombe High School be baleese abasawo bano nga Ssaabasajja Kabaka asiimye abantu be babeera abalamu. Helga, the Interact President of Gombe High School, Kawala. We decided to organize a health camp today to enable the people around the world to get medical services. And so I would like to thank the Rotary Club of Rubaga, the one that is sponsoring us, for their support and everything that they have helped in, that they have helped us with today. And also want to thank the different groups of people who have taken part in the organization of this camp. These include the Biology Club of St. Andrew's Gombe High, Intercity,
then another group from Mengo Hospital, and then Buganda Board. We want to thank also the people who have showed up today, because such organizations are normally put, but most of the people do not see the use of them, but it has been successful because it has been a turn up. Yeah, thank you so much. What Rotary has done for us, it's him be blood bank, Kansara Nebi Dala Rotary. Obujanjabi buneno, tuwada abantu abawangali ya mchitundu kino. Lorenzo nganti, beba tuleze, era norecho, batugumikiriza binji. Fetuina ano programs nyingi nyo, ezitataganya, ogoli yawe mbeda za weza ulicho. So tusaze olero, okubadiza katona ako, kuita mlusisila nurebio vila msebo. Show to all concerned, the forwarded. That's why I love Rotary. Aye, Rotary's victory is the victory. Omulimu omukulu ogw'abasomesa era nga nze kennyini w'omwagaanya ogw'omukisa abaana bato beenyigire mu bintu bino bayige nga bwe babikola, kubanga ffe tubawa ekyokkola oba tubagamba kola kino. Tusuubira ebyo bye bijja obateekateeka ery'obulamu obw'omumaaso, okubeera abantu abeesimbu, abantu abatya Katonda, abantu abasaavinga eggwanga lyabwe oba abaweereza eggwanga lyabwe. Rotary has done for us. It's him be black bank, cancer and nebula. Rotary, tukweba za nyo. Uyambi banji, abate sobola. Laba wenchakala, because of Rotary. Namwa balala, kamanjo Rotary. Is it the truth? Is it so fair? To all concerned, I'm for better friends. Will it be beneficial to all concerned? The forwarded, that's why I love Rotary. Aye, Rotary's victory is the victory. Rotary's victory is the victory. Rotary's victory is the victory. Rotary's victory. Oh, no. Rotary is victory. Ya president wafu wa Rotary aliko mwaka guno ensonga yaba Rotaractors neba interactors ejitwalanga nsonga nkulu kubanga muno gwe mujijjo ogenda okunyweza Rotary bisere bijja maaso era tukiteseke nyesira nocho bwe tulabanga aba interactors benjigiddemu okuyiya ebintu ebifatagana nga bino kyongera okubalaga nti n'abaana abato tubayigiriza nti ensonga kubeera obulungi kintu kya mugaso babeeranga bazze okusoma ne bafunawo obudde wenyigira mirimu gya Rotary. Kitegeeza nti ebiseera by'ensi mu maaso bijja kuba bitangavu, kubanga abaana bavudde ku mujijjo omuto nga balaba nti abantu bateekwa okubeera obulungi. Newakubadde tusoma ebitabo ebyo tusoma ebitabo ng'ate mu kitundu mwe tuli abantu bali bubi, nakyo si kirungi. Ekyo abaana bagalaba nti ekitundu kye tulimu akubadde tukisomeramu ebitabo, nate ka tuyambe n'abantu nga balaba essomero naye nga nabo balyenyumirizaamu. Ky'omutendera munene nnyo ffe ng'aba Rotary abaalubaga tugwenyumirizaamu era tujagenda mu maaso nga tuwagira abaana bano. Come and see,
what Rotary has done for us. Zimbi blood bank, Kansara nebidala. Rotary, tukweba zanyo. Oyambi banji, abate sobola. Laba wenchakala, because of Rotary. Namwa balala, kamanjo Rotary. Is it the truth? Is it so fair? To all concerned, and for better friends. Will it be beneficial to all concerned? The four it is, that's why I love Rotary. Aye, Rotary's victory is the victory. Aye. My name is Sebuf Alex David. I am a deputy principal in charge of marketing, promotions and admissions. And we choose to work with the Rotary Club of Luaga Lake View through the Interactive Club as a corporate social responsibility. It is within our strategic plan as Gombe Schools that we give back to the community. So when we get in touch with another body that is doing something within the strategic direction that we set forth, we get on board. And then bringing our children as an inspiration that there is somebody out there who needs to be assisted. That is why we choose to join the Rotary Club of Luaga Lake View in their health camp, and it's the first of the kind to be done within our school, which has brought so many people from Kawara village, where we think we've added a blip or two onto giving a smile to those who have attended. It has been an honor to have the president of the Rotary Club of Luaga, members of the club, they have been here with us, and we feel so happy because it is directly within the strategic plan of the Gombe Education Service Schools.